Yes, ku PROJOURN Media atemwatu era bwino ku ngeri ate omukulu generali muhoozi eje yali akutemo ensonga ze n'omukyala Spicy Diana yeyongedde okuvaayo oluvannyuma te olw'emabega kaawo amawulire osaculating nti waliwo enkolagana ey'enjawulo era tetumanyi promoter Sudiman ensonga zino atera kuzijja luddawa naye yavuddeyo ku mukutu gwe ogwa Facebook n'agamba nti omukyalo ono Spicy yayawukanyeemukko ne manager oba bafunyeemukko obutakkaanya lwa lubuto omukyalo ono lwayina era nga kigambibwa okuba nti olubuto luno lulimu ate omwana w'omukulu owa generali muhoozi naye oyinza okwebuuza omukulu Sudiman ebintu bino ye nga ye omuntu abijjawa tukimanyi nti generali naye si mwangu naye ndabanga abayanguye okubanga tuteekawo embeera eno naye ye yagambye okusinziira ku sosezeze tasobola kubanga yalimbiddwa amanyi ekituufu era ne manager Roger si musanyufu olw'ekyo kye yazudde eri omuyimbi we era essaawa zino omukyalo ono ate naye bagenda kubanga bamugatta ku Juliana Kanyomozi nga naye fenna tumanyi nti ayina omutabani ow'omukulu generali PROJOURN Media ensonga zino ziba ku social media era nga abantu baba begeyamu mu ngeri emu oba endala okusobola okuba nga te batambuza obulamu mu ggwanga erya Uganda likinga commentinga era subscribing.